Christian Bugwe, salamu alaikum wa rahmatullah. Alaikum Mamilizi, salamu wa salamu rahmatullahi. alaikum. Mwebale kutuweleza wa mikwano. Yesebo. Prince nzo msajawa yali ya kuchawa. Ngandaba oyo nona struggle. Na ate jenkomi okubeya ku UN. Njize ebintu bingi. Amina. Njize n'ebintu bingi. Kakati nze ninze program gye munaaleeta wano sekita enaaba ku bakakiiko abana ababatulugunya nga basonseka amatooke abasala obutaago abajjako emitwe abawa ebibonerezo kuba nze kati ze firimu ze ndaba era bye nsoma buli omusango gwe gunakamuvi yenza jo kuba kwa abamu kwa kakatiko kubasonsika amatoke naddala oyo Museveni oyo ye mujja mumpeereza nini webuuza oba bakadde baffe baali kuki nina akafaananyi ke nalabye ne vidiyo nga kasajja akengeri gye kaali kafaanana ne bakakwasa eggwanga lyaffe ya Arabi siba bulungi salamu aleikum obusungu bwe nina kwaba abasajja okumanga obusungu bwe nina Prince nze okuva wenanyiiga baatukwata nendwa mukomera abaana ba nupu bale makomera bavundire eyo era bakadde bange tebaba kubanga bateeka mu ssente singa Prince nkyali mukomera tuli mu bintu kimu kintu kyetutamanyi kyetutategeererako ddala ne bazadde bange ne bazaala okuba nti nno betunzeeko ebyabwe ebintu ebimu ne nvaayo naye ng'abaana gye bali kyoba nze nina obusungu kwabo abasajja n'oyo bobu waini waako oyo nja mmusonseka amatooke. Aya basi, aya basi, byebyo obiwulidde. Bantu bakambwe, muwulidde.